Kati abantu abakolera Museveni oba okolera NRM ngenda kuwa ekyokulabirako njino. Buli bw'okolera NRM empeera ziri bbiri. Oyina okusibwa by'otasobola kuwona biri bibiri. Tosobola kuwona kkomera, watasobola kuwona kufa. Kubibiri oyina okugenda mu kimu. Lwaki? Nti bw'okolera gavumenti ya Museveni okolera omwami gwe bayita Museveni. Ekisooka, olina okozesa woofiisi okubeera nga baliwo abantu b'onyigiriza, nadde okuyinza okuba omulyako oba omuli w'enguzi. Most likely kasita omulembe ye kasita obeera nga kuba buli kyomukola ne waba ye mukama w'amasooka. Museveni ye musajja akuwa omulimu ate n'akwetwa n'abeerako n'akubiga. Nti anoonya weakest point kikyosinga okukola ekikyamu ate n'ogenda nenyini akwesibira. Buli muntu amuwa ekifo naye nga muwaddeko n'omuntu indirectly amuli mu mubiga. Omuntu okukolera Museveni, kyovula baba bloggers mwegendeze nnyo okusemberera omusajja ogwe bayita President Museveni. Mubere kini nnyo olw'ensonga nti nakugamba takuwa ssente zekyusa bulamu bwo, wabula akuwa ssente ng'akugula obulamu bwo ali mu bulamuza. Museveni waba tomwagala making a sure akugula akusembeze. Sinatutene omusajja nabagamba the best friend wange mukyali ba Museveni oyo yali Balamu, naye nga Balamu buli kyangamba kyonna kyonna akingamba nze mulabagala kunteeka mu ngalo za mpisi. Omusajja anziyita mmalewo. Nze Balamu kati mani must be joke. Mbunge nesikane Museveni ankuba ekibetwekubya ebifaananyi. Balamu, he must be a joke. Nanga mansoro kugule naseka bise sinene aseka ku simu. Nenga mutimo olabi adagala kuwayo. Kubanze manyize business but it doesn't care. He would do anything of pleasing Museveni yo. No kwa kukwata mtu muteka just wali mitayimba kuteka yo bada. Uyu. Mugende neku bifana nye Museveni. Nenga Museva sene gamba akachyo mwokola. Jangu gulie tiketi o meeting wa mkule mbezi. Nenga mutimo olabi adagala ngo Musajja kuteka yo. Nti Museveni asolo kono ni yako sente. Na buli activist alaba vidi yenu. Museveni asolo kono ni yako sente. Zona zona ni inga ya kisa agora funa mungu. Wa inzo mungu sembeza paka mungu. Roze dena kufuna ubeida kalas. Uganda zaba baba fili baba fuga. Uganda zaba baba fili bali mkuba fuge gwanga. Uganda Museveni gwanga ya lita da. Temunda buka. Baja chikugamba ni afuge gwanga twa banga lyali lya danga mpereze Museveni afuge gwanga egwanga lya musoba ko bakera kumachaga kabondo ka bafere bazivuge ne babagulira ne bamutegerera kusente yomi wo musoro kamera munasonyo zanyi sokufa muneja kudda temuva kusente yomi wo musoro anata bebe kuru simulala bebe kulembeze benyini. Politics oleka ye pesa lyo netira de bagamba nti opposition ye musse erika munyere n'obwana bwayo mu politics bichimu kisoboka buli kola batikiza lyali ya Museveni muri mutagetse yateka wedda kugamba oba biriga asobola okufa ya balanga nande wanga na yirizi yali yaro ya yero asobola okufa then huwa ye miya ko kuleta ina politician bo just mbondi muyimbi sima mbondi comedian sima mbondi muemuzi sembe ya sima mbwa mu political blog osembe mu family ojimanyi gwe. Mwaka kasati no Museveni simudi kwa nkubuzi. Mkutabu labi no Museveni matabu langa sima jiarwani ya ngiruweru. Wanamu kukubi ya rwana nganabu. Bunamu ina bafa. Baguao. Museveni na kukutambu ane bunch of cockroaches zino. Jatambu langa na sombu wajita ito. Sima imata basa angaba jatambu sima imata woku. Wajita bache woku jayita. Kwa nkubuzi abu ya tambu langa nabu ya rwana nganabu. Taina kubantu ya rwana nganabu. Haba singa balirinda. Nzeri kati yene na kujempuli nanga ndaba mkana wange bala makute kubutobu wangabu ashibaga. Mwenye agano katunuza. Ndiyokaba kade kasa wano kuwata. Kafu kamera kakuna kakena mbu. Simanyi Abraham Lyons. Simanyi video yuko zebi. Tia mbukana kapita nisokuma uweleza bino. Simanyi mbuno asafo simi yuko zebi. Kacha ino wabudi. Time weja kutuka batobu la mbu wako. Okoli la government. Usa oine bintu vidi biobu utambulide. Kubo. Oino kufa. Obo ino gena mkome. Oino gena mkome. Ba ino kutu mokole bintu ebibi. Oba gwe ino kuba ino kuwe chifongo ino kote sechi fecho kole bintu ebibi. Museveni akuwa omulimu nakuwa nakubega. Gokanya kubera roga mbonyu semini mwogeza kwa kuwa kanya munda. Hii. Zinaba kana. Zegugambi bala muyangamba gina kungu ya ticket meeting ya president na kuwata ni kumutwe. Kula sitini nje. Nenseka mneseka nena aseka. Ngachima ita chisoboka. Gwa manjise ne Balamu za inzo kuwa. Nse mainaka mwondo kwa basaji ya bandit demo sede. Nga baga mwomukule mbezo ndi baga enda kunziza. Balupono kwa migration ni baga mwomu trafiki nga sima yibikoze bicha njaga. Nga baga kunziza. Habu na bomba maji nena bomba ale mwangdi wala chisacha akatonda. Habu yinike kabondo kwa maka gama mwengenda kugulia tiketo diyo meetinga mzei.